Naye gwe tuulakaawo ogambe naye banna abantu b'empalana bankola ki? Mujja kubulwa ababaziika, mugenda bulwa basigaza abaana bammwe lwa mpalana. Abaana Uganda muyina empalana, muyina mpalaniraako. Tomanyi oli lwaki yayawukana n'omuntu, oli mumuwalanirako. Leero njagala otule wansi, bonna b'owalana bakukola ki? Abasinga obungi teri kye bakola, baali mikwano gyo, bakukyawa lwa mpisa zo. Abantu temubakubira, okubira abantu ng'olina ebizibu. Olina abantu bangi abali mu ssimu yo abakulowoozaako, abakwagala, naye do you return the same love? Mwagala nnyo abantu babayambe, naye mmwe temuyamba. Omuntu akubira esimu naga Junior mpereza 50,000, bw'omala ogimuwa taddamu kukwata ssimu wadde okuga nti weebale. Ensi mwe tuli onaga abantu bantama, naye nga gwe mubi. Abantu obayisa bubi, abantu tobabuuza, abantu oboogerako bubi ne bijja ne bibatuukako. Mugeya nnyo abantu, kyokka bwe mumala okwogera ku muntu, bano bennyini b'obadde ogeya nabo bebaddeyo ne bamugamba ogererawo omuntu akwewala, ng'otandika abantu babi, naye nga gwe mubi. Abantu bakoze ebintu, balina amaziga ku mitima. Omuntu yakuteeka mu dduuka lye omutundireko, mubabba bubbi. Oli mu kubba bizinensi y'omuntu yakujja mu kyalo obeeko ky'ofuna, bawusigala oli eyo oteekateeka kubba bba wa mukamaawo, naye nga tulina bakola ekyo. Jjukira gye yakujja. Abantu mwerabidde gye mwava, abantu mwerabidde Uganda, mwerabira, tuli beerabize nnyo nga nange mwendi. Omuntu tomumanyi, tomulabangako, n'otandika okumuwalana ku bibye by'ayina. Wano mu nsi tetujja na kintu, teri muntu gwe bazaala nga mugagga. Tujja n'engoye batuwampe, genda ba baby mu malwaliro, byonna tukola bikole. Eddiini ewedde mu bantu. Omuntu omuleeta, omuntu n'aba mukwano gwo, enkyabeera ku media kulaalasa oyo Junior ali bwati, naye nga wajjanga ewange. Lwaki toyogera ku birungi bye wandabako? Lwaki buli kiseera gwe oyagala kwogera ku bibi? Abantu balina ebirungi bye bakoze, nabyo mubyogereko, ogambe nti banegundi naye mulungi. Abantu bulemi bulemi kubategeera. You have refused to understand people. Onaga ati oyagala nkuwe pulogulamu ku Radio 4, gamba mukamaawo bbala mwankubire, ekyo nakyo nekikuluma. Si kuyisaamu maaso abamu, yenkola yaffe ey'emirimu, kyovula tukyawangadde. Sisobola kujja ku rediyo nga soogedde nannyini rediyo, kubanga enkya tujja funa obutakkaanya, mugambe nti neereeta bye mwakola Fulanka Ntambi.